Etteeka erifuga bamusigansimbi mu ggwanga erya 1991 likugira bamusigansimbi okwenyigira mu busuubuzi obwa lejjalejja. Abasuubuzi mu Kampala baludde nga balaajana olwa bamusigansimbi abeenyigira mu busuubuzi buno ku bbeeyi eya wansi, nga kino kye kiviirako abaguzi okwebalama amaduuka gaabwe. Okusinziira ku ssentebe w'ekibiina ky'abasuubuzi ekya Kampala City Traders Association, Everest Kayondo, ekisinze okusiba bamusigansimbi mu busuubuzi obwa lejjalejja bwe bunafu mu gavumenti gy'agamba erimbibwalimbibwa n'obuyambi okuva mu gavumenti za bamusigansimbi olwo n'ebuusa amaaso ku bizinensi zaabwe. Ebiseera ebisinga bakola obukodyo bubiri. One, bagenda ne bakukola offer ku gavumenti, kati omuntu n'akugamba nti oba okyagamba nti bagende ne bagamba tuwaddeyo offer, tugenda kuzimbayo ekizimbe nga gavumenti ya China ekyobwereere. Kati gavumenti etandika okukendeeza speed kwebadde eteekera ebintu bino mu nkola. Buli lwe mubeerako move gye mukola, ate orders oba amasimu mufuna gava mu ofisi ya vice president. Naye tukakasa nti bonna bwe banaaba bafunye spirit yemu ne bamanya nti Munnayuganda yeetaaga okuprotectinga emirimu gyasigale ng'agikola, nabali bakole eminene bwe tutasobola kulowooza nti harmony ejja kubaawo. Ono ayongeddeko nti bamusigansimbi basaanye okwenyigira mu bintu nga okuzimba amakolero, amalwaliro n'ebintu ebirala ng'ebyo, kisobozese Bannayuganda okuganyulwa wamu ku nsimbi ze baba basize, so si kubatwalako mirimu gyabwe. Ne kuba China in particular, naddala abo abajja nga ba investor, twagala nnyo bagende bakole makolero, bakole amalwaliro, zibeera universities bazizimbe, okugaba masomero bagatuzimbire oba amahotel. Naye okudda wano mu kigambo ekyokubeera nti bali mu petty trade, bali mu busuubuzi, ekintu ekyo kiba kitukusa nnyo. Abasuubuzi abamu beerimbika mu kutunda ebyamaguzi ebyenjawulo ng'engatto, engoye, plastic n'ebirala bye basuubula okuva mu bamusigansimbi, nga n'abamu bayamba ku bamusigansimbi okuddukanya bizinensi zaabwe. Wano Kayondo waategeereza nga bw'agenda okukolaganira wamu ne minisitule y'ebyobusuubuzi okumalawo obusuubuzi obw'ekika kino. Tujja bazuula era tujja kubabonereza etteeka nga bweriragira, kubanga in fact naba nga bizinesi si zaabwe ng'ate baziwandiisizza ng'ezaabwe, kijja kwesangibwa nti balina okubonerezebwa, omuntu alyoke amanyire ddala kiki kyekitegeeza okumma bannansi emirimu ate ng'olwanirira bagwira. Olunaku olw'eggulo, akakiiko ka paalamenti akakola ku byobusuubuzi awamu ne minisita w'ebyobusuubuzi Amelia Kyambadde baataddewo nsalessale owanga 31 omwezi guno nga bizinensi z'abamusigansimbi eza lejjalejja layisinsi zaabwe si za kuzzibwa buggya. Madrin Nabukeera, KTV, amalindirire.